tuli ku lifestyle nsubira muri bulungi bwe nyo kubanga mtu kubirira eyabade mu weekend mwabitegede ebyomukulu amanyikidwa nga pastor Steven Mutesa asira oluvannyuma lw'okweyiwa mu omukyala ya yeye mu omukyala omulala ebyo mwabitegede yabade akyayiwa mu omukyala omulala nga nembaga ekolebwa n'okulayira n'ebirala byonna mukyala Judy yaze mu kya Judy ate ne gafuluma nti ate ex wa omukulu ex nga ex wa Kezo Rema yafuna olubuto n'omukulu ex wa Hamza amanyikidwa nga Bushira oyogumira kwa mifanani agambibwa okuba nti ye mukyala we eyali aliwo before Rema came in agambibwa okuba nga naye munnange yatuuka n'akkiriza nti omusajja yamulekawo n'okwajula ne bamwanjula n'ebirala ne bigenda mu maaso naye kwe kusalawo afune omusajja omulala era lipoti ziraga nti omukyala ono ali stomach ali lubuto era nga naye asulira anytime ajja kubaza nti era neera ateekateeka kwajula ne boyfriend we omupya gwe yafuna obukitegera ye of course stories majanga muzigoberera nga kiraga nti omukulu ono gye yatandikira of course nga ne mabu yalina omwami we n'ono yalina omukyala gwe yali ayagala gwe yali addukanyizaako obulamu bwe ndenge gye yali akwasaganyamu obulamu bwe naye oluvannyuma nga omanyite nensi tutwala kasa yafuna the love of his life aye mukyala Rema namakula bwati yalina okuba nga ata eyali aliwo ate agende atandika obulamu bwe n'omukyala omupya yali afunye so nono bwati yalina okukkiriza ebyali bihappeninze ate amuvinge on ng'omukyala omugumu alabike nti alivinga obulamu obulala era bwati agafulumi ogalaga nti omukyala ono Bushira former girlfriend wa Dr Hamza Sebunya ali lubuto era ng'essaawa yonna ajja kuba nga n'okwajula bamwajula nebyo saa guno omwaka guyinza okuggwako tomanya oba okutandika tuyinza okulaba embaga oba okwanjula okulala okwa ex wa Dr Hamza Sebunya nga be twalaba okwanjula kwa ex Rema ex wa Kenzo okitegera ye bwe bityo bwe biri okitegera ye buli omu agenda ava ku mudaala mpolampola Rema yaguvaako nagaane Hamza kati Bushira ume yagenda okuvaako naye afuna owe kati awasigadde abaani ex asigadde abira Kenzo ku katale owe anavaako ddi nze naawe naye nga bwe bityo bibiri sofa ye Kenzo yatugamba na tulinda mugole tetumanya omugole natuuka ddi tukyageza kuba nga tukiwa obudde noza yakyali heartbroken ne wagenda olebe nga ate maama zina ku mukolo gwabaddeko neyali ex mukyala ha muganda wange Kenzo yanywedde omuziki gwa mukyala we bubi nnyo n'aguzina n'awe nga ate ekiri wane kigenda mu maaso. So be ebyo that's what happened. What's happening? Tumwagaliza omukyalo ye kufumba obulungi okitegeero manyi. Okufuuka serebo okubeera famous okubanga mwoleka kwogerako tekibawa. Kasobera mu saako zaabo okitegeera. Kanono omukyala mwoleka mwogerako because ali mu saako zogena kuna ninga third party ate mwanatu. Ekimwogeza kubeera nti yali bawe yafuna omukyala serebo. Chovula na embozi zimutambulirako mpola okitegeera. Hamza yafuuka serebo just kuwasani. Kuwasa serebo na kuba mchana kuserebo jige mauli agaso kwele ya maneni kandegu wa baya sulao na ina afuke guli ya wana afuke embozi so that is what is happening tuliku lifestyle mwuli nyoko nga mtu gobelida mzewa sumano mirebu nyumera.